Lwe yajja yali ajjidde ddala mulundi yenna nentwala ye. Abantu nga bamanyiira, mama Mutyaba nga amanyiira. Omumanyi yasigalawo nengezaako okuyiya amagezi engeri yonna gye mwegobako, naye ngaavaawo paka we nagamba kamuwa obwabusigalo mu nju yange. Okakasa? Naye nkinyanaye nkwagadde. Nkinya balinatebaseguka. Ayina kukola buddo. Muganda wange mbakinya Salati akwata ekkubo n'abaana be, kale beetamweko banviire, okitegeera? Alina omwana lwekyo. Kati kankunyumize genawulira yali akozesa eddogo. Nze akugamba, nze yali akozesa eddogo. Bannange! Kati kyajja bwe kiti, ng'agenda entwete ng'afuna munnawe yamulimba ng'amutwala entwete ng'afuna eddagala walireeta, ayagala okuloga taata Mutyaba, byonna ebyobugagga abikole ki? Abyeddize. Taata Mutyaba nga tabigwamu, mukazi munnange. Obijjawa? Nze tomanyi, tomanyi. Okusinga nze, mukwano. Ndaba nnoono nze nze nga nze baŋŋamba tuula ogampe. Kitegeeza mama Mutyaba ali mulogo? Nyabo, kati naawe linda weesibeezi, ndowooza nebbiri ntono, weesibe esatu zizijja okumala. Si yalina omwana atiba bw'ati, lwekyo ndaba anyirira. Maama we bw'ati, omwana bw'ati, batuuse okukubbira omusajja, si be balogo? Kati gwe olaba Mutyaba akwatagana ne maama we, gweolaba bakwatagana? Njagala ombwe oyinza okugamba nti munaye ninga okuwasala ebigambo, era lwaki sirekera awo? Nedda mukwano, bwokyogera nkiraba. Mutyaba, Mutyaba alina engeri gyatakwataganamu bulungi na maama we, ate Mutyaba akwatagana ne kitaawe. Nkwagadde, nanyumyanga naawe. Lwekyo ne maama we batambula, aba tekigaana. Maama we wanalaba nga wanyigiriza nnyo, aloge taataani, aloge bbaawo, beddiza amaka. Bannange, senga Nabatanzi, bw'okyogerako nkiraba. Nze kyova olaba nze Nabatanzi mbeera no kaduuka kange nensirikano, siina bigambo. Abantu mu abanzijamu ebigambo. Nabatanzi, obimanyi. Nze nsirikidde bingi wano, olaba akaduuka kange wano wembeerawo nensirika. Senga Nabatanzi, bambi webale kiŋŋamba. Kati nkoze ntya? Naye amagezi ge nandikuwadde, mukazi mubi nnyo, ayinza nokuwa obutwa, si akufumbira emmere. Yafumba. Ayinza nokuwa obutwa n'ofa, ogenda ozuuka nga wafudde edda, nga amaka geddiza n'akaanako n'akattiramu, nga ye ayagala bufumo. Wuuyo bamugobye, ayina Mutyaba, ayina Lwekyo, ayina kano akaana akato. Ogenda beerawo otya? Jjukira omwana wakusinga okunyirira. Kituufu. Kati Nabatanzi. gweddawo mugobe, mugobe bw'oba tosobola. Mugobye, mugobye n'agaana. Bw'oba tosobola. Okinsobolera? Nze Nabatanzi newolumba. Nabatanzi, kakati Nabatanzi. Olowooza mulinamu obudde? Nabatanzi, oli mukazi munnange, si kyekyo? Nyamba okinkolere. Nkikolere. Kubanga buli kimu nkikoze, buli kimu ngezeza, omukazi agaanidde ewange, okitegera? Bambi nyamba, Nabatanzi. Tofukamira. Sigenda fukamira, bambi. Gwe tompa bingi, oŋŋambye nkole ki? Nyamba ogendeyo. Mukuvumire. Afulume, munvumire. Afulume. Akwate Enjuyo. ebibyagende. Amanyi gyovudde, olaba ewe wamulema. Banaye, mama Mutyaba, Mukama webale. Nantabuulirira yasaabala gwa bbumba, Mutyaba ye tabimanyi. Kati senga Nabatanzi, ekyo nkikwasiza. Webale maama, webale. Nga wonkwasizza eddimu, nonkwasa eddimu, mpozi mumpitani? Nabatanzi. Mwankazaako lyani? Senga Nabatanzi. Kiwedde. Nkikole ddi? Ku makya, mu ttuntu, lweggulo, kiro saawa 4, bwonna oŋŋambira. Aa, kikole kati, ne bwogenda kati. Webale maama, nfukamire, saagala ekintu kyonna kyobompa. Amakula gange gali wani wa Allah, ŋŋenda mukugobera, oyinza n'okukomawo ng'agenze. Senga onaaba onnyambye, nayanziza. Olaba ne gye nnasookera we nali. Gwe kinkwase bukwasa, Priscilla, gwe kinkwase. Tewali buzibu, senga. Ntadde sikuzaako na mukono. Eh, kale bukano nsuule wa, senga? Ah, aga kano kaleete, nja kafuna. Neyanziza, mukwano. Nkutadde. Kati Sikuza. kaŋŋende. Nkutadde mukwano, nkutadde. Kasookeyo wano, ani agenda okubbawo? Tewali agenda kubbayo wano. Ndowooza kati nze abula oyo musse. Oliwo mama wali mama waliwa mumpitire mbadde mwagala mugambe senga Nabatanzi abadde akwagala nina bye mugamba. Maama ye waali kangende mukuyitire. Bambi nina bye mugamba mumpitire mugambe mwagala. Kandi antulirako wano. Maama agambye ajja. Sirina kyenkwagaza mbadde njagamba mama mugambe senga Nabatanzi nze abadde amwagala. Agambye ajja. Kale kamulinde. Ono naye oba kiki bannaye ku dduuka ndese waggulu. Mama Mutyaba. Mama Mutyaba. Naye ng'obadde obuze. Nze mbadde nze mbalabako just. Mbadde seetaaga Priscilla. Mbadde njagala ggwe. Kino kyetaaga nga tutudde. Mama Mutyaba naye sooka otuulire wano. Si tebigenda kulwawo. Twetaaga just tuula just ntunyonnyole. Bange Mama Mutyaba nga walaba n'ebizibu mukyala. Nze gempulira eyo, nze byempulira eyo si birungi. Mpulira bakwogerako ebintu ebitali bituufu. Kyeva ŋŋamba lwaki waki mpuliriza bino nga nnawe nsobola okugenda ewatuufu nensobola okufuna amawulire amatuufu. Anti Priscilla agamba nti oli wano oli mukozi era wajja wano ewuwe oli mukozi ennaku zino omukola era oli house girl we bituufu. Tewali nze just nkulumirirwa nga mukazi munno. Ebintu byakwogerako eyo agamba nti omwagalira omusajja gwe n'omwana wo nolwekyo. Nze just mbadde nze kwegamba kukakasa kituufu oba ddala bituufu oba si bituufu. Anti Kaduuka, neyanziza webale okumemererwa webale kufaayo naye nze ndi bulungi. Mama Mutyaba sirina buzibu bwonna. Tosobola kubeera bulungi. Ate Priscilla nga byayogera bingi. Ate Priscilla yabyogera si nze. Ozze kukakasa nze okugambye ndi bulungi. Nti oli bulungi. I'm fine. Kaakati waliwo bino byagamba musimanya okuzuuka ku makya olw'omufumbira emmere. Kituufu gwafumba emmere. Naye mukazi munnange otudde ku lukato. Sirina lukato lwe ntuddeko kubanga emmere kuva n'ewaffe nali nga nfumba. Naye naye Priscilla mubi. Naye obeerawo otya naye? Atubeerawo twakimanyira tuli fine. Kati anti dduuka. Mama Mutyaba. Ekyo lisinza okuleeta ekyo. Byebyo munnaye. Ate nze ndi bulungi. Naye nze ekibadde kisinga okunnuma ndi mukazi munno. Mbadde nkulumirirwa nga anti Priscilla yakwogerako eyo tebinsanyusa ne ŋŋamba Mama Mutyaba owange owange gwe mmanyi yayita mu eyo embeera. Ate wali embeera gye mpitamu, wali embeera etiisa. Mama Mutyaba. Buli kimu kiri bulungi. Ongambye nze kumanya bye boogera, kati nze nkubuulire buli kimu kiri bulungi. Tetulina buzibu kwange. Kale Mama Mutyaba kaŋŋende n'ekyo naye mpulira simatidde. Amatira. Naye nga mbadde nina bingi ebyokukola mu nda eno, emirimu gino nkyalina mingi. Ndowooza naye wandibadde obadde eno omaliriza egy'okudduuka. Era nga ogambye naye tujja kulaba naye nga anti Priscilla ye simanyi byakwogerako kyo ekituufu si birungi naye. Tofaayo abantu bonna baboogerako naye tetuli bulungi. Mama Mutyaba byebyo. Atweyanzizza. Obubaka bwo mbufunye naye. Mama Mutyaba. Ngende nkola emirimu. Mama Mutyaba ngende. Genda abakasitoma abo ate. Mama Mutyaba. Obudde maze buwanvu. Anti Priscilla oyo bwe buzibu bwokka. Atofaayo. Mama Mutyaba. Nze ngenze. Mama Mutyaba. Bye. Anti Priscilla. Mama Mutyaba ndabye. Anti okomyewo. Esenga nyangu yeeyo nga njagala kusanga. Omulimu ngumaze. Mbadde njagala omunswalize nga nange mpulira. Ah, nze nabyesisa mu bwangu naye ngoyambye. Mbadde wakulwayo naye kasita ntegedde nti ojja. Nze mumanyi. Nguzeeko nabyamangu mangu ne ŋŋamba naye owaayi Era kaŋŋende nsangeyo senga. Kyensuubira Nsobole okulaba maama Mutyaba bwantunula mu maaso ng'omu ng'omwasanguza kyova olaba Essaawa eno nyangu ye. ali mu kupaakinga. Okikakasa? Ali mu kupaakinga. Anti badde Nze mulimu nyanguwa. ngumaze. Tugende. Akankomewo. Omaze Waliwo senga? njagala ku dduuka wano. Bannange senga weebale mukwano. Webale kusiima mukwano. Sirina kye ndikuwa. Era nze bwentyo. Neyanziza mukwano. Nantabuulirirwa yasaabala gwa bbumba, Mutyaba ye tabimanyi ebyo.